banafe mwe nabari kubushkede TV mbaniriza kamungezi kano mukabbi nkano nze kaloli seruga matofu munachaloba munasingo abaniriza nomundi kuno mukabbi nkano ata kalino kanja uluko kubutiro kuyana bo teri kintu kiruma nga muntu kusoma no malaka ebitabo byonna nokera ku machano nonyo mulimu enga tuneggwako soli negubula teri kiruma ng'omuntu okugenda ku party yo ya graduation ne basanyuka nnyo ne bakuwa n'ebirabo obeera muno n'amasowaani ebikopo n'amaseffuliya nga nekyogenda ogafumbiramu tumanyi we kigenda kuva kiruma nnyo ate bwe kituuka ku muntu abadde obulungi maka ga kitaawo ne maama wo n'otuuka okufuluma nga tusobola kuba kukyotandika mu nsi muno y'ensonga ensimbisa olwaleero okwagala okwogera omuvubuka okwetandika. Omuvubuka yetandika atya atalina capital ennaku zino atakyasoboka kufunika. Bingi by'osobola okulowoozaako. Negwe mukanda wange, mukadde wange, mama wange, bw'oba olina omuvubuka yenna emyaka gyonna kusitabeera nga weza kagibe 14 ng'asobola okutuula n'alaba pulogulaamu eno eyakawungeezi kano eya kabbi nkano k'olwaleero. Nkusaba omunsunire mulekame teweebaka zuukulabe munnakyalo kyaleese nyaniriza abagenyi bange babiri omugenyi gwe ndi naye asooka ate tula naye nga munnakyalo n'okunsingira ddala kubanga bakibaali eriwansiko muganda wange Conan Businge Conan Businge oyo yakuŋŋaanya amawulire agakwata ku byenjigiriza mu lupapula lwa The New Vision ekyo nno kikulu ddala n'olwekyo alina bingi byajja tutubuulira ebikwata ku muvubuka okwetandikako nga kivuddemu gwe era n'abatubuuzaako omugenyi waffe ffenna gwe tukyazizza mu ngeri ate ey'enjawulo ye Bukenya Francis. Francis ono ebyafaayo njagala bijja muva mu kamwa ke, siyagala bimwogera kubanga omumwa gulina n'ebijja tutuwa essomo kubanga wentuukidde okusala omuleeta mu studio nga nyina ensonga nene muleese. Kona nibuuza ku bantu baffe abatulaba mbebazizza okubanga mumazeeko olunaku mutonzi ye bali kubayisa mu lunaku n'abazize obudde buzibye mwe aba mugenda kuwummulaku naye nga temunnawummulako mwe bali kubanga mukyali naffe ku bukedde pulogulaamu yaffe eno eyakabbinkano kwebazizza mukama wange akutulungamya n'okubanga osobodde okubanga otukomezaawo kabbinkano ekikulu kya byonna nti mwe bali kubanga muli basajja bakozi muli bakyala bakozi muli bavubuka bakozi era nsubira n'aba tannafuna mirimu bwetunaamalira pulogulaamu eno kati n'olwokuba bintu bino bya kivubuka era mbamanyi n'ebirala tubikola bwentyo nina page eya Facebook owandiika Bukedde TV akabbinkano n'onfuna ku page yange oko ate na voice ku Twitter n'ogenda mu Serugake oba Seruga Kaluli era osobola okunfunaawo n'oyongera okugaggawaza pulogulaamu yaffe olwaleero Bukenya w'oluganda akwaniriza again kampuli y'eddoboozi eryomu ankwanga okubuuza ku bantu baffe abantu baffe abalabi ba Bukedde ate abantu baffe abalabi ba kabbinkano essaawa eno mbalamusizza nnyo saagala kukuba nnyo balina bali ku nsonga eno njagenda straight Bukenya watandika Paroma Enterprises Limited weetandika otya mu ddakiika nga nnya zokka we natandika Paroma nainawo emitolo gyange nga 10 egya Uganda wano enkumba ewa anti wange Ana we natandikirawo natandika na kukola sabuni w'amazzi bwe natandika kukola sabuni ono w'amazzi awo nno awo nentandika okutunda nga mutembeera nga ani yagamba sabuni w'amazzi wakolebwa era nti ddala vaamu n'ensimbi nga tuzeeko emabega nja kukubuulira nti nze nzalibwa eri Kasanda Binikira. Okay, Kasanda Bukuya. Kasanda Bukuya okwata ligenda Kalwana. Nkwata ligenda e Kalwana. Okay. Binikira eyo gye nsibuka owajjajja ero ndi mu Bukenya ne Rovina Narumansi kati mu makomo mwe nakuzibwa nga mulekwa Father Dr. Father Michael Mukasa yampeerera mukumpeerera
nafuba okulaba nti anoonyeza skills ez'enjawulo ezinanyamba okuba nga nsobola okubako kyenkola bwe ntyo nno nava muno ngenze tambule mu nsi ez'enjawulo omwali ne Kenya mu Kenya bayiga ebintu bingi nga bino ne mu Buyindi nze natandika nenjiga skills zino ez'okukola ebintu nga sabuni, bizigo, daga liengato, misubawa, ranje nyumba, okuongera value kubirime byonna ebisinga obungi. Ngokola stage okuva mu bumonde, ngokola kando okuva mu wax, ngokola ngoku purifying wax okuva mu bisigo enjuki tukamula, kitusule ekyo zenkironda, nenkola mu wax kutuba tu importinga. Okiraba nokolamu misubawa. Zinenkolamu misubawa jange, atira mu wax gwempurifying nimuyambisa mkola ebizigo nga conditioner treatment nebira otandise na mitwalo 10 10 emitwalo 10 eja Uganda nze no kwezo sente ziba nyingi kuwomanya olungenda funa mitwalo ja 18 ngo jemu ekidomola kya jemu ebidomola byange ebya liquid soap ebya disinfectant nebya vic kati nno bwenatandika okukola nzinga mbyetembeyeza matiriyo mwali mu Uganda bavuka bajaga nti ate matiriyo tunamujawa matiriyo nze namujawa mu Uganda kusama mujawa matiriyo ali William Street kwali eno industry ya jude mungi matiriyo choyogera matiriyo gwenjogera ko ze chemical zotabula chemical zotabula kuba technology yemuyina.